Okay. Akawungeza ko lunaku olwali nyalubanga ate mbaniza mu abatulaba ebyo kya ku weekend show saa zibera bbiri ezokumakyanja kubanga ate kutegeeza era nga ate olaba show then namwe abatu following ku YouTube Seymour official as usual era kubanga ate subscribing tutandikidde mu kayimba ka kyalenga baana bato bali talented tugenda kubanga tugetinga up close and personal tubamanye bebani ebine ebintu babikola ddi oyinza osanga omusajja omukulu ng'alina n'envi nga ndi wano gwe mutasobola kulaba naye nga tamanyi kuba gita omanyi gikwata tamanyi kuba gita nange simanyi by the way nekitegeeza kyo okubeera nga omuntu omwana omuto asobola kubanga akuba gita ate n'agiyimbirako n'oluyimba tetugenda okubeera nga ate tumanya nina abaana babiri. How are you? Fine. You're fine? Yes. Tugenda kwogera Luganda. You know, nze soogera Luzungu nesanaye singa munsanze ku makya nandibadde muzibu nnyo tandike naawe amanya. My name is Tenderiel Kasija, 5 years old. 5 years old. No, tuwedde kati kyemyaka gye tukimaze. Ate Manyaga nze Precious Lokitas Kasija, 7 years old. 7 years old. Yanabaawo. Bayitawo emyaka ebiri. Family planning mu family mweri. Anyway, twagala okumanya bano abaana tutandike naawe awadde akuba gita. When did you start playing the guitar? Mu Luganda. Watandikanga between 5 years, 4 years there. Okay. So, kiki ekyaku inspiring to start playing the guitar? Jesus helped us when we Guitar. Okay. So let me ask you, when did you start playing the guitar? Jesus is help us. Okay. Then we play guitar. Okay. Can you also play guitar? Yes. Muwe katono nnyo naye atusampulingemu. Ogenda osatuzannya luyimba ki? You raise me up. You raise me up. Okay. Okay. Izannyamu tuwulire. Katuzanyiremu omwana mulabe abaana bali talented. Tulina kati omwana mwami bamuyita Alex ali wano wega kamera kimuweddeko. Tuzanyiremu tulabe. Across the bridge, there's no more sorrow. There's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. There's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. And all the footsteps of a king, and to behold the voices ring, they'll be singing of the glory of the Lamb, and all the joy will be new. The sun will jump into the hill, and will be called a most precious place, ever known to man. Across the bridge. Across the bridge. There's no more sorrow. There's no more sorrow. Across the bridge. There's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. Awo nga tukola tubadde musanisunga tukuba nti ta. So bibeera. Okay, now kirabika nti you guys musaba nnyo. Musabira. All just Jesus. Like your particular church gye mugenda. Which church do you go to? Olumu bwe tuba obudde butukoleki tukeere tugenda endeegi wali ewa Pastor Sena. Okay. When you have time?
Chengamba, like when you have time, mugenda ku kanisa ki? Tugenda church king yentebe omu ne tugende wa bishop Kiganda. So, kambuze. Now a person like me simanyi giba kuba mu gita. Musobola okunsomesa? Yes, we can teach. Kambuze kakati njagala mumpe basics. Njagala mumpe basics. Basics. Yeah, the basics ez'okukuba gita. Nze simanyi. Nze manyi kuba ngoma zino ezeyo pa pa. Basics. Osoka. Sembera bakulayo bulungi nga bw'osomesa omuso. Ate nze nkwata mangu lwe sikwata kati lwa kwantimba ngolo. Okwata enengalo. Eno. Eno. The left hand. No, the left hand. Uh-huh. Yeah, you see. No. So I use this to switch the keys, no? So Here. Then about this one. You what? Use this hand. Yes. You take out that here. I'll put this one here. This one is already here. Now, how do I use this one? Because that is do, re, mi, fa, so, la, ti, do. So these keys we have do, re, mi, fa, so, la, ti, do. No. Have a night. Munasonyiwa ne tujja yiga mpola. Re, mi, fa, so, la, ti, do, ti, la, so, fa, mi, re, do. Just like that. Yeah, just like that. Yes. Just like that. Kati tujja kugiyiga. Mwena kuma munsomesa siwe kiri. Muzze mu papa siwe kibadde. Like bagambe tubale ku papa baleme kugamba nti siiddeewo. So bali papa. So kati omuntu ababalanga omuntu agala kujja mu nyina nyimba kyenda bifunga tunagenda ku ebyo. Nyimba kyolala osoko luzannyemu awo abantu baluwuliremu. Gasira fell wonder. Akasoko ozannye olulala abantu lwe bamanyi then tujja mmaliza n'olwamu. Abaana ebiseera ebisinga tuignoringa talent eno y'abaana abatandika but tukozesa chance eno kubeera nga tuba tubafunye ndowooza nze kunze nganze nyinza oba ze simanyi bumanya naye nze kunze nganze ndowooza bamanyi kakati let's play one of your songs. Toyagala kunyaba, toyagala kunyaba, toyagala kunaba, toyagala wewakwata mpewo towudde bunyogoga woweeyisa kwatwekisa toyagala kunaba laba eri mu mugongo mapu zikusala kuba wasigaza emize kyokka ng'okanya bizigo
tebagala tebagala kunaabako tebagala la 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 ta ta ba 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 ta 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 la ta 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 la ta la ta la ta ba la ta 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 la ta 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 la ta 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 Kwela kuito kwenyanya ngoda mkwewoleza tewafe tebakyuka era tebalokoka neri muge mupaka abayo tebakyuka naye gwe oli muntu sobawukaneko wano muzeyi bosi yaliwo nga buma yatuuka mugeyenda nga mwavu muzibu ngalebeza Lazaro akuweyo ku ttondo anti we bamuziika byonna yabireka batuyise ku mbaga ey'obugale waggulu abo abatanaabye tebayiringira site oliyitawa mukulu ng'owunyawunya mu byambalo ebikadde ebyatula ekibi toyagala kunaaba toyagala toyagala kunaaba toyagala tayagala kunaaba oyo tayagala tayagala kunaaba oyo tayagala atatala tala tata tala 1 2 3 let's go Babano bakyuka babanaaba babalongoka abantu benenya bakyuka kyuka nabalaba balongolongoloka basa kujeri yesu bano bakyuka babanaaba babalongoka basani bano Okay, nga tumaliriza. Abasangawo bayagala obbasanga abasangawo. Nsanga olaba wali ku bata. N'owetabo. N'otabooti munda. N'oddabooti. Ku kikubo ky'ettaka. Yes. N'ovuga. N'olinnya ndeje lubugo. Then mayiro nga 2. Kakati omuntu essimu just in case omuntu ayagala bafuna namba yamwe y'essimu 07535908 jiddemu mpola 0753590850. Okay, ani bayondi yawandika kayimba kwa tuyagala kunaaba Daddy. Okay. Kayina amakulu ga mirundi ebiri nze gentegeddemu agange abataagala kunaaba nga beekwasa nkuba amakulu amalagala ki kulama nti abataagala Yesu bataagala kunaaba kubanga bw'olwawo nga tonaaba nnyo nga myezi 2 oba 10 emeka oba owunya nnyo owunya era nze banaaba emirundi ekyo kye tuba tugamba nti oyita otya mu kkubo ng'owunyawunya. Okay, tusiibule n'akayimba akalala abantu ke bamanya akatali kamu tusibe n'akalala kamu kayimba kitumiza okuyimba mu tugende. In every song, some brightly burning, some dark and cold, there is a spirit who brings a fire. It ignites a candle and makes his home. Carry your candle, run to the darkness, see how the helpless confused and torn. Hold out your candle for all to see. Take your candle, go light your Take your candle,
the hills, confused and slow. All out your candle, so to see. Take your candle, go light your one. Take your candle, go light your one. Don't forget to subscribe. We are out.